kugamba mutyabali ku Uganda News Updates. Musajja wa Meroja Malobozi yagakutuusako wano nenno awali ku kamera wali wonna wonna wonna. Naye nga lunaku olwaleero mbaleetedde listi. Listi eno mulimu bye sitategedde bulungi kubanga omuyimbi waffe Eddy Kenzo neewuunyisizza nnyo okubeera nga asinze Diamond Platnumz Global Ranking of Music Artists in Africa. Kakati bakoze listi nga ya all the artists in Africa bonna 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 abasinze omwaka guno 2019, era nga yeyo listi eyakoleddwa, era nga eyasookedde ddala bamuyita Wizkid yeyasoose, yabadde mu kifo kya namba emu. Omuyimbi owookubiri yabadde Angelique Kijo, ono ng'ava Benin. Wizkid temwerabira ye ava Nigeria. Ate owookusatu ye bamuyita P-Square, kale bali babiri, kale basooka ne baawukana mu kaawo, naye ate ne baddamu ne bakola ki, ne bakwatagana, kati be babadde mu kifo kya nnamba ey'okusatu era nga nabo bava mu Nigeria. Mu kifo kya nnamba ey'okuna bamuyita Davido, mumanyi bulungi nnyo, era naye nga ali Nigeria, yavudde Nigeria. Kale kwegamba aba Nigeria ndowooza bawambye music industry yonna yonna wano mu Africa, kubanga ndaba listi yonna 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 kuliko bayimbi abasinga nga ba Nigeria. Dibanj naye yakutte ekifo kya nnamba yakutaano. Omuyimbi eyakutte ekifo kya nnamba ey'omukaaga bamuyita Sako D, era nga y'ono owookubiri gwe twakalaba. Jjukira nti abasinga babadde bava mu Nigeria, naye Angelique Kijo ye ono yava Benin ne Sako D ava Ghana, era nga be bamu ku bo abasinze omwaka guno mu Afrika okutukuba omuziki. Omuyimbi omulala bamuyita Timaya, ye akutte ekifo kya nnamba 7 bweddu, era nga naye ava Nigeria. Kwegamba ba Nigeria simanyi, naye aba Nigeria bawambye music industry wano mu Africa yonna. Omuyimbi akutte ekifo kya nnamba 8 bamuyita Tiwa Savage, era nga naye ava Nigeria. Naye ekyewuunyisa ennyo mu kifo kya nnamba 9 ye Eddy Kenzo. Musuuza ndoza mumanyi bulungi nnyo ssemyekozo waffe wano mu ggwanga Uganda, ye yakutte ekifo kya nnamba ey'omwenda, era nga ye pulezidenti w'abalaavu nniga wano mu ggwanga. Naye ekyanneewuunyisizza kwe kubanga yasinze Diamond Platnumz. Omusajja Diamond Platnumz ng'ateekamu ssente, omusajja ng'akikubye mwaka guno. Simanyi nakumanya, naye nga yamusinze bambi, yamusinze era nga we kibanga kituufu nti yamusinze buli kimu n'amusinga. Nze ndaba nga achievement y'amaanyi ku ggwanga lino erya Uganda. Ate nga ye Diamond Platnumz yakutte ekifo kya nnamba ey'10 ku listi eno y'abayimbi abasinze mu Africa yonna yonna yonna. Oli ku Uganda News Updates, ky'oba olina okunkolera nyiga akagambo subscribe, osubscribinge, okommentinge, ate olikinge. Mwebale nnyo, mwebale eddala. Sigadde nzirojja Malobozi.